Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tukenda kwa igizo kula watermelon ice cream. Ngira che netas watermelon e fresh. Chinkola. Njigabizamu pieces. Nga mulaba nkola. Jako buno oboyagala osobola obulekako neta zobuti wa ice cream nenda kola size zonna bwentyo ebotre kakati ice cream wange wati wagenda fanana ngera mukoze mu size ezenjawulo Chengendo kola ngena musa mfreezer okumale dakika nga 10. Mare mujeyo musavingi. Zijja kuba testi nnyo. Zijja kuba tulaba ekiddako.